ajja kuyaayaana okubeera nga adda gy'oli bw'onookola vidiyo eno. Just ky'ogenda okunfunira, nfunire ennyaanya owandiikeko erinnya lye then ofolowinge bino. Kaakati oyinza okubeera ng'oli eyo ng'ogamba nti omwagalwa wange njagala abeere ng'akomawo, njagala abeere nga ampa buli kimu kye yali ampadde, njagala mbeere nga mmugye yonna gye mmugye abeere nga akomawo ewange. Yes, kisoboka. Osobola okubeera nga omusigula gy'avudde n'abeera ng'akomawo kassa abeera nga muntu. Ky'ogenda okubeera ng'okola okukola vidiyo eno ng'olina okukkiriza, ng'olina okwagala. Kakole kagenda okubeera nga kakukolera kubanga sipero kangu. Ekyo nga kiwedde, making sure nti obikola ng'osabyeko. Olina okukkiriza okusinziira ku ddiini gye lukkiririzaamu. Oba oli Mukatoliki, oba oli mu Advent, oba oli Musiraamu, buli kimu kisoboka. Nfunira akacupa, teekamuko amazzi, then bw'omaliriza okukola ekyo, njagala obeere nga onfunyira akambe. Ennyaanya eno njagala ogisalemu mu makkati. Ogisalemu mu makkati nga bw'olaba. Maliriza ogisalamu mu makkati. Njagala ogikwate yonna egenda kuggwera mu kacupa kano. Kituyamba ki? Oyinza okwebuuza kojja by'okola nga sibitegeera. Tukitwala nti guno gwe musaayi ogenda okubeera nga gubagatta gwe n'omuntu wo. So ogenda kuddira ennyaanya eno nga bw'ogiraba, kamu ku kamu ng'ogiyingiza munda muno. Yonna ennyaanya njagala ebeere nga eggweeramu. Kamu ku kamu ebeere ng'eggweera muno eno, era amazzi bwe gakyuka manya nti ky'ogenda okukola kigenda kubeera nga kikukolera. Kamu ku kamu ennyaanya ebeere ng'eggweeramu muno munda. Ennyaanya ebeere ng'ekola ki? Eggweeramu munda. Ngenda kubeera nga nkulaga ky'ogenda okubeera nga okola. Kiipinga kubanga ofolowinga, okusubscribinga osubscribinge. Ali ku YouTube, ali ku TikTok, obeere nga osharinga eri banno. Yambeere nga nkulaga engeri gy'agenda okubeera ng'akomawo ng'akuyaayaanira. Tewali kigaana kasita onoobeera ng'oli nange. So tugenda kubeera nga tweyongerayo mu maaso mukwano gwange nga tumaliriza okubeera nga tukola ekintu kino. Ennyaanya eno kwabaddeko amannya ge era nga bw'ogezaako okubeera nga olaba. Bwe tumaliriza ekyo, ogenda kwongerayo mu maaso okubeera nga obikkako. Omaliriza okubeera nga obikkako bulungi nnyo. Bino ebintu obiraba nga bw'obiraba, togenda kubiggyamu era bigenda kubeeramu paka. Kakati mu budde buno njagala obeere nga okwata akacupa kano mikono gye ebiri. Tandika okubeera ng'olaamiriza. Osobola okulaamiriza ng'ozibirizza, laamiriza ng'ogamba nti ggwe gundi, nze gundi. Nga bw'olaba ennyaanya eno musaayi, era ffenna tuli musaayi. Njagala tubeere nga tetweta, era njagala obeere ng'okomawo mu bulamu bwange nga bwe guli omusaayi nti twegasse wamu. Saagala obeere nga otambula walala wonna wonna wonna, wabula njagala obeere nga obakunze. N'ebigambo ebirala byonna by'okola ki? Byeyagala. Njagala okomewo. Kuba waliwo akugamba nti nze kojja njagala abeere ng'akomawo. Ye nga ye y'abeera ampeereza message. Yes, kisoboka, vidiyo esobola okukukolera. Njagala okomewo nga sikukase kubanga nnyina Advent ate si nnungi. Ye ajja kudda, ojja kubeera ng'oli awo. Bw'aba alina ennamba ye y'essimu ajja kukunoonya. Bw'aba alina omuntu gw'ayinza okufunirako, ojja kulaba ng'agamba gundi nti bwe kiti bwe kiti, gundi akwetaaga. Kati vidiyo gikozese. Omaliza okuba ng'okola bwe kiti, omaliza okubeera ng'olaamiza buli kimu ky'oweetaaga mu muntu oyo. Njagala okuba obeere ng'okola bw'oti, njagala okuba obeere ng'okola bw'oti. Bikwate nga bw'obiraba, funa gy'obisuula, oba kasasiro, oba wa, obireke nga bwe biri. Tebirina buzibu, bijja kuvunda. Gye bikoma okubeera nga bikyusa kkala, n'omuntu oyo okubeera ng'akola ki? Ng'omutima gukkakkana paka lwakomawo. Subscribing omupya ku YouTube, ojja Ntandise Muto. TikTok ojja Ntandise Muto.
alina ky'obuuza inbox me, nja kubeera nga mukwano gwange ate okuddamu. Beere bulungi, mbaagala.